TikTokers, happy Valentine's Day. Nzenayingidde, I'm already giving out surprises. Eranga ndyeeno tuzze ne tujja mpaka obulenzi, bwe tusowa obulenzi, ne tuweta ku kigende nakaseke, bwe tuse kuweta nakaseke, ne tuddamu ne tuweta. Bwe tuzzeemu ne tuweta. Ne tujja mpaka wano akalo bakayita mugenyi. Tetwayingidde dda. Abantu batandise dokola surprises. Abantu batandise dokugaba Valentine. Ne bagamba shife twagala ebuze ebuze feyafe gitandikire wo 13. So, munange mandi yao nganjogera ku batandise dowa kuwa Valentine. Bake for me. Nange yange bajimpa deda. Bagambi happy Valentine's Day shifa. Ne bampa kalabo kano. Kati, mikwano. Nge yange nakajifu na wali wade bambuza nti munaba wakubimuli bya Valentine ne kusente ne kumamotoka ne bilaba ebirala bantumye ne bambuza shifa batugambire abami bafu babakyala baffe banatuwa Valentine oba tubyegulire tubyewe tumale twegambe wow surprise nga tubyegulidde bangambye mbo bajja kwata ekimulinga kino bachekolere kasita mbagambirawo obukyali batembawe oli ajja kyo odalinga amala akyetere ku mulyango gw'olujjirwe ayingire mu nyumba amala afuluma gulewo akira bagambe wow what a surprise kati bagambye mbabulire bukyali obate mubawe Valentine basale amagezi bebe surprising but thanks bake for me by the way bake for me mwebale kuberanga mukolaganika like munyo mukolagana namwe Valentine, gundi, Christmas, bampa this bag. This was from Bake For Me, Madam Brenda Sekabembe, thank you so much. Then, Valentine tena tuuka, bampa dedobo, kuli yabono. Edobo dantambula ndiyako, kubukuki, buenyumira, nengamba. Nzebo, siri mumwe, abatafu nechimuli, at least Bake For Me, yo. Yampa deyo dakalabo, katiba chiala, butu wate tufunyebi muli. Nja bakabira ko nze nja kaba mpola ransonga bake for me ekinkoledde kati atete bakomyo ko bakoze cake je tugenda gabo lunako olwaleero kutamya camera banange bakoze cake for our dad mom and dad ka tubaleke bajjira bireri nenga nsufu all right mutukiriza tutwaleyo surprise bwe budde I'm sweating. Ngaba mmanyi mba nervous. Singi nengirige. Nenga bambi hush fashion pranks for the maxi dress, no? Maxi dress. All right.